kubanga mugoberera ze Salina Sifu ndine Edgar Wycliffe Sali songa ate njagala kujukiza ba Rose Constructions kuno tumusaba 88 chana munyansa mwe mchenda mutano akwe kubagira kuyamba kombi okuzimba bavira dala kubira dala plan paka no kugoberera kubira paka kuzimbira kakati omuyimbi ngatera member of parliament Geoffrey Lutaya akigambibwa nti yayolekedde okubeera nga addirira oba okusemberera Bobi Wine mu bugagga oba okuvuba nga yavuganya Bobi Wine mu bugagga mu bayimbi naddala mu ggwanga Uganda ne mu East Africa. Si mu Uganda wokka wabula ne mu East Africa. Kati nno kino kize mu kaseera nga akatabo ka Forbes oba Forbes Magazine akafuluma ebiseera ebisinga buli mwezi n'omwaka akalaga nti Bobi Wine ye muyimbi wa East Africa singo kubanga mugagga kage na masu nukwa nkafurumia abayimbi abagagga kala ganti Bobi Wine mu East Africa singo kubana ensimbi nyingi kubaya singo kubayirwa mu sente nyingi n'obugagga era ne kala ganti Diamond ajja luvanyuma lwa Bobi Wine era Diamond yavayo na baba n'ebituli era na nyiga nnyo balokuwa tino balaga nti walo mu East Africa muyimbi amusinga obugagga n'anyiga n'ayomba n'ayogera bingi bingi naye bote balina kye bakyusamu okusinza kwe bubagambo basinza ku statistics ne bibagenze maso n'okubanga banoonyereza kakati nno oluvannyuma lw'akatabo ako okubanga kafuluma we katyo Bobi Wine ngaali waggulu wa Diamond Platinum songa ate Diamond Platinum zabadde nga waggulu wa bano ebbanga ddene nnyo okutuusa 2 Bobi Wine yalinnye ku top okusinza katabo aka ka Forbes na Diamond abadde w'ebbanga ddene nnyo nga yasinga naye wano mu ggwanga Uganda abantu abadde bageraageranyizibwa mu nsimbi ndo zabadde Bobi Wine bekuu ne Chameleon naye Bobi Wine okuva waingia politics ate yala yabayisaako nnyo eggaali n'abankati atuuse na creating mu East Africa nga yasinga naye obugagga bwa Bobi Wine buvudde wa luvannyuma lw'okuyingira politics wayingira parliament emyaka 5 ng'avuganya nga akulembera Kyaddondo East obanga akiikira abantu ba Kyaddondo East afunyemu ensimbi nyingi nnyo era bwatyo ate n'atuuka n'avuganyire ku kifo eky'omukulembeze owa Uganda bwatyo n'abira president wa party era National Unity Platform kugamba ensimbi n'abanga ayola mu DD era bwatyo n'abanga ebyenfuna ebirinnye motoka zaavuga muziraba n'ebira byagenda maaso n'okuba katempo za owninga ng'omuntu mu kimayuni nnyo omuntu ono agenze maaso n'okuba nga temposi ayina amaka agamu okugatemya ng'omuntu ayina beach ayina amataka ag'enjawulo n'ebizimbe byagenze maaso n'okuba ng'akola n'emmotoka ez'ebbeeyi zaagenda maaso n'okuba ng'avuga kosa kati ne ku akawunti ye kennyini osobola okusanga ezitowa byanjawulo si bye byabana abalala bye badde bagenda maaso n'okuba nga bavuganyamu kakati nno okusinziira ku biriwo Geoffrey Lutaya ono y'omu ku bayimbi abalina ssente abagagga abalinawo oyinza okubanga okitwala kati kyagenze mu parliament okubanga afuuka member of parliament afuna ssente ez'enjawulo zolowooza nti omuyimbi oyinza okuba tozikola singa oba toli w'amaanyi obanga ne oba w'amaanyi oyinza obutaziwekola buli mwezi omuntu okubanga afuna $3,500 kosa n'ebirala by'otabaze allowances n'obukiiko bwe batulako olowooza nti ssente afunira ddala kakati wabanga ssente afunira ddala ezili $2,500,000 omwezi n'okusoba nze kusanga ku mwimbi toyinawo omukwata kati wabanga ddala kituufu alemedde mukimba Geoffrey Lutaya ono n'abeera member of parliament kiyinza okuwakana myaka 5 nga y'omu ku bavuganya Bobi Wine mugagga nga bano abalala tebalina we bamulingirizaako oyinza okugamba nti yeka yali mu parliament nga muyimbi nti nehuda mani gyali yes nehuda mani esawa eno toyinawo omuteeka mu bayimbi abagagga okujjako nti agenda kuba ng'oboolyawo yeekulaakulanya bwekulaakulanya so mu mbeera bwetyo y'ensonga lwaki Geoffrey Lutaya yatunuliddwa nnyo okuba nti ajja kubeera mugagga n'okusinga bwe musuubira olw'ensonga nti oledde ayinawo Bobi Wine yayinawo wabula ate ekyamwongerako kuba nti yayingira politics asasula kiralu obanga omukutte bulungi ate abamubbiramu bwabba ate bafuna kiralu tayimuzito naye abatamubbiramu bafuna kiralu nga bwenyinza okubanga kutegeeza so yo Geoffrey Lutaya wammwe member of parliament mu kaseera kano yamaze okulayira oweerya ekakuuto era bawa Irene Namatovu naye omuyimbi mwebale kubanga mugoberere.